Luka district ngimaliriza Luka district ngimaliriza nayo consultation yewedde ya Luka district. Luka district njagala babulira biki byensanze yo Mr. Update byenjagala okubategeeza biki byensanze Luka district. Luka district esalagana ne Kamuli municipality oba ne Kamuli district bwe zisalagana na ye njagala babulira Mr. Update biki byensanze Luka district oluvanyuma lwenkola eno gyendiko gye bayita village to village mobilization atenga bwengenda ngaba masks okutegeeza abantu bebereremu mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo Luka district presidential consultation na ye wedde. Luka district presidential consultation nayo ewedde nabagambye Mr. Update sijja kuzikiza. Mr. Update sijja kuzikiza. Nolwekyo abantu beruuka nabo batulaze amaanyi. Batulaze amaanyi agechika echa waguru era bonna bagambye president wa Uganda dako ye honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ayagala okulaba ekibadde eruuka genda ku page eno yennyini olabe ebifaananyi olabe videos omanye nti Mr. Update bwe tutandika ekintu tetuzikiza nolwekyo yenteekateeka egenda mu maaso nga tuli ku village to village mobilization bwe twagambye nti abantu waffe tulina obategeeza kye bayita okwebereramu nga tuyita mu nkola eno eya mask to mask delivery oba district to district delivery oba village to village mobilization nolwekyo yenteekateeka egenda mu maaso. Mr. Update tewali kuzikiza. Mr. Update tewali kuzikiza. Maski nzigabye Sagirinya maski nzigabye. Maski nzigabye. Banage mbabulira mazima olwalero lwokka nyinza okuba nakakola obululu omutwalo mulamba. Nakakola obululu omutwalo mulamba abantu bonna bakkiriza ne bagamba nti honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda dako. Nolwekyo presidential consultation eya Luka district nayo Mr. Update ngimaliriza. Presidential consultation eya Luka district nayo ngimaliriza nabagambye nti busogali genye eno njagala jikubanji teke kutaka. Na yenga mumanye ngenda mu byalo byokka. Ngenda mu byalo byokka. District we malo jiva ya mudheni ngandi okambabulira. Bwe mba nchajiri musibagamba. Kwa manyi abanyampi banno nyaliwa Mr. Update. Bade bagala banzinge kechilo ne balemererwa. District mara jivamu nemba gamba antikati indi wano. Bwe mba nchajirimu sibagamba na yenga Luka district na yo ewedde Mr. Update. Ensonga zitambudde bulungi nnyo mwebale kusaba kati ngende mu district ndala ngenze mu district ndala Bobby Yanga webale kubako Bobby Yanga olengedde ekibadde Luka district olabye ekibadde Kamuli municipality olabye ekibadde Kamuli district. Mr. Update bwemba ntabuse nabagambye tuyinayo budde bonna buli budde bonna tuyina okubeera nga tubukozesa okulaba nga tutegeeza abantu waffe bebereremu nolwekyo tuyina time yonna yakwonoona time gye tuyina yakulaba nga tutegeeza abantu bebereremu because obudde buweddeyo ate nga nomination z'obwa pulezidenti zinaatera okutuuka nolwekyo nsaba buli omu akole kyasobola okulaba nga mu ngeri emu oba endala tugezaako okulanga enjiri netugitambuza ekyankoze obubi Mr. Update kalenda ssaabadde nazo kubanayiga ngambye singa kale segirinya wagenze ne kalenda kalenda mu ngeri emu oba endala next time lwenadda kalenda nja kujja nazo kalenda nja kujja nazo ne kalenda mbenga mbagabira masiki lero zengabye nja kudda ku phase 2 mu Luka district ngate ndese kalenda nenga mwebale kunsabira twabagambye tufurume ebibuga tudde mu byalo nolwekyo aba NRM enugu ebatta bagala basagirinya byakola mukebereko mulabe kyenkoze mu Luka district mukebereko ku page mulabe kyenkoze mu Luka district mukebereko mulabe kyenkoze ebutpadengo mukebereko mulabe kyenkoze Kamuli municipality
mulabe ebitundu byonna bya byalo ngangezaako okumumbulayizinga abantu okubiranga enjiri yaffe bagitegeera bulungi nnyo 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 kati neeyongeddeyo mu disitulikiti endala era gye ngenda okubiranga ekintu nkikuba era kigenda kubeera massive and massive neeyongeddeyo mu disitulikiti endala era eyo disitulikiti gye ngenda okumaliriza nayo then mbenga nkomawo mu kibuga Kampala ngenda kweyongerayo mu then ate nkoze senkola yaffe eyalabadaba style nkomewo mu kibuga Kampala ate ndabe district endala gye nazaako naye embeera egenda mu maaso yeeyo abantu bonna bali happy abantu bonna baagala kyagulanyi n'olwekyo tewali kubuuza ne consultation yeeruka nayo ngimaliriza eyeeruka nayo ngimaliriza n'olwekyo leero nabagambye nyina okubeeranga ekintu nkireka mu bire ekintu nabagambye nyina okukireka mu bire tewali kuzikiza tewali kubuuza kye twagala kwe kulabanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera pulezidenti w'eggwanga Uganda ekyo kyokka Mr. Update kye neetaaga kyokka nabagambye ne bwe siwangula naye Kyagulanyi n'afuuka pulezidenti ogwange guba guwedde olwange Mr. Update genda ke waffe nayo otuukeyo nayo nja kutuuka Asha Sharif angambye Mr. Update angai Mr. Update tololo nja kujja temutya tololo nja kujja nze afi agambye Mr. Update we love you so much thank you for your mobilization thank you for appreciating zamu Ahmed ugambye gwesegirinya gwa singa kulika police tensobola nange ndi musajja mugezi nnyo sebo nange neberera mu muganda wange nolwekyo njagala kubategeeza ti Mr. Update enjiri ngitambuza abantu baffe masiki bazambadde abantu baffe masomesezza okwebereramu abantu baffe mbagambye buli kimu ekirina okukolebwa okulabanga engule tujambala mu ngeri emu oba mu ngeri enda n'olwekyo yenteekateeka egenda maaso kati ngenze mu disitulikiti ndala ate nayo nja kubangi bategeeza nga mmaze okugivaamu ngenze mu disitulikiti ndala nja kugibategeeza nga mmaze okugivaamu naye aida nakesa ngambye ewaffe bududa Mr. Update tukwetaaga bududa nja kutuuka adanso jolin ongambye Mr. Update agendako ekiryokya nayo nja kujja era nja kubatuukako tulabe ensonga nga bwe tuzitambuza waswa Steven onge big up Mr. Update kasule franka ongambye salute you my one and only Mr. Update mwebali kusima bannange isa kasasa ongambye Mr. Update tukwagala nnyo webali tambuza ekintu nja kukitambuza ewatali kuzikiza kwonna Caroline Nabwoya ongambye manafa district Mr. Update nayo gisaleko manafa district nayo nzija Praish Goroba ongambye you need change the car when you coming back to Kampala for security. Ndi mugezi nyo. Enkoma oje ngendo koma we Kampala egenda kuba ndala nyo. Nawe no li mugezi. Wambu useda. Nyizo kudira mwene motoka. Ndi fala. Sisobola. Inafuna yawe chimotoko obacha amanda, obacha amatoke. Mr. Update kwenye. Patu! Komewe Kampala. Adia binti Elias ongambye lakai Mr. Amina lakai namwe munindi lirenzija byamuka mabas angambye Mr. Update tukulinze esembabule nja kujanja basa Steven ongambye egomba tukulinze egomba tuyino okujja eyo ye home base ya president wa for Uganda dako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwambale ongambye Mr. Update otuka die kasese nja kujja nayogedde ko ndane madamu wini kiza era tujja kujja bana kasese tubawe masks Senyondo Francis ongambye nafabe kiboga Mr. Update tukwagala nnyo Hassan yangambye Mr. Update namulesa mamu wange akulindiridde mami ngenda musalako owe namulesa naye muwe maski Mukasa Matthias ongambye Mr. Chairman gwasinga nayiga Janks ongambye Uncle Segi stop doing life in the field nanti na era nange mara kuvayo mulowoza ndi fala nange siri fala Augustine ongambye we need also masks in Entebbe people power our power mask in Entebbe nja kuleta Mr. Update ngenze mu district ndala nja kubamba bulira nga maze okubiranga njitukamu naye nga mwebale nyomwe na abali ku the updates online page mwebale kubiranga mugoberere nsonga Richard Bruno nkwagala nyongambye tolo munetaga Jojo Joan ongambye we need you in Budaka
Budaka nja kujia. Kasule Frank Songambi, you can't miss Mr. Updates because always keep updated. Thank you so much for appreciating. Jordani Nakayeze, Ongambi, Mbale, Mr. Update, Jadi, Mbale nja kujia. Mbale nja kujia. Anza mutiabule, chairmani wa wana Uganda, etake omubwati. Anza, sentiabule, chairmani wa wana Uganda, omubwati, etake. Angambie Mr. Update, tukuwagala nyua netake. Take mwebale kunja gala. Take mwebale kunja gala. Bazansinda Peter, angambie nafe tukuwagala nyo segirinya. Take muntu omu ya atanja gala na yaba sigade take. David Keithi, ongambi live from California, webali kubako, webali kuberango, gobele rensonga, aniongo notu gume Julius, ongambi Mr. Update, kabale tukulinze sebo, kabale njakuba sarako, biyamuka mabasa, ngambi gwe hero wafe Mr. Update, bambi mwebali kusima. Richard Kaliango, owengo, ongambi emphasize social distance, Mr. Update, social distance, ongambi nji emphasize ngenyo, tewali mutawana. Jordani Nakayenze onge maski ni mbale. We also need them. Zigenda kujia. Mbale. Afi. Auza angambi Mr. Update. Fort Potro. Yono tusarako. Fort Potro nja kuwa sarako. Fort Potro temutia. Nja kuwa sarako. David Keith ongambi. Until when are you coming back to California? California. Kuzimu ku states za United States of America. Yesinga mwe biobulambuzi. Najagala nyo. Walk of Fame, Bivare Iruzi, era na itali Mr. Update, California nja kuda na yagala yonyo, California yeyo, na yagala yonyo nyo nyo nyo. Kasana Zaina, ongame Mr. Update, na fare itali, tuwe, itali kamaro kugula airport, nja kubamba tukako, walu ambuzi za kasule angambie, nagirinya limumberachi, nagirinya aja kutere ilatemutia, Medi Adams ongambie etake Mr. Update tukwagala nnyo. Etake tukwagala nnyo mwebali kunjagala abantu betake. Aliyote ya Uganda nge mawogola nayo Mr. Update jangule ta masks. Abe mawogola njaba sarako isha Allah. Awiriba Force Dalio angambie emitoma mwetaga masks. People power masks njazileta emitoma temutia. Paulo Mugango ngambie Buganga jangu Mr. Update Buganga tukulinze Buganga nja kujja masks nja kuzileta. Fatuma Nyanzi ngambie mpiji nabaddeyo. Fatuma Nyanzi olaika gwata andabye na ye mpiji nabaddeyo mpiji najimaliriza. Mpiji najireka kutaka. Mulindo wa Charles ngambie we need masks Nsambia Estates Kirombe temutia na yo tujja kubasalako. Kapiso Jojo nge Mr. Update buwenge ezo district zenjagala buwenge yebuwenge tetwabaddeyo buwenge twabaddeyo genda ku the update so 9 page olabeche nakoze buwenge twabaddeyo mbadde neewunyiza buwenge esinagenda yo buwenge namazeyo nakubye buwenge najirese kutaka buwenge umanya bantu buwenge sije nasanze no mchale yampadde segwange nene Mr. Update ntuka mama nagirinya atoko sample te supu osaga na busazi. Alex Rafta ngambie banda busuju mitiana district tukulinze Mr. Update unalebo karuanga na ye chintu achikuatemu ajatuwe kumasks unalebo karuanga bantu bako odabe busuju inti baku etaga. Alex Sagara muna maule wadaire monta sanyo sokurawa uyo Alex Sagara ya kuataka video yunga polisi ya ntuwaraka gudeyo walimu kupali ya minti ni uba Alex Sagara walioduka speed maker. Kwa Mr. Update, nze nalimu speed ndo uzangabi na muatanu. Kati neunya Alex Sagara, guwe ya kuata video, nga polise mfubutula, guwe walio duka speed meka. Alex Sagara mbulira, nze nalimu bili muatanu, because naduka nekakona yo. Kati ate guwe walimu meka, uye ya kuata video, nga vantu wala kagude wali kupali ya minti. Bamuita Alex Sagaro ya limbi afayo yange, sisa ula kumwela bila. Basari wa Ivan angambie Mr. Update nafe wane katatu kuagala kata temutia. Kamia William angambie Busambaga Kaworo 100 masks nzigula again la abagala masks contact Edimutwe boboya gala masks contact Edimutwe masks oboge na zifuna bulungi nyo just contact my brother Edimutwe team masks Paulo Muganga, ongambie kasubi Mr. Update, tukulinze, okay.
kasubi message ngifunye bulungi nyo eye kasubi message ngifunye Shakira reasons ongambye gayaza jangu Mr. Update gayaza tukwetaga gayaza nayo nja kujja mbaletere masks temutya mube bagumu mube bagumu nja kuleta Apollo sema ndansa nyisokula Patrick Kabugo ongambye bulasana lwengo eyo manyiyo bulasana Erwengo, bulasana lwengo manyiyo nnyo oluvembirizi oluvembirizi odda ku lukande oluva ku lukande odda wali waguru ebulasana manyiwo nnyo ebulasana nja kujanja basalako ebulasana eyo najjangayo ajinyinda inayo na maka ebulasana ajinyindo mbany ajinyindo mmanyi mugananga Patrick Kabugo inayo amakeyo ebulasana nja basalako nja kujja ekintu kikube tukiteke kutaka Paulo Muganga ongambye kasubi market segirinya tukwetaga kasubi market nja kujja temutya mube bagumu Mr. Update nze nkutte Mr. Update nze nkutte mube bagumu nja kuba salako nja kuba salako mube bagumu tewali kuzikiza lwecho kamaroge na mu district endala Mr. Update nja kudda nga neno district ngimaliriza kuba kati ngiyingide kankomewo